for life. I'm a baby boy. I'm a baby boy for life. Baby boy for life. I'm a baby boy. I'm a baby boy for life. Baby boy for life. I'm a baby boy. I'm a baby boy for life. Yeah. Mukulikanya bukumbura mwe yakanya katakoli ku Baba TV program bagita Campus Vibe. Nishage manyagange okuberanga nkutusake sawa zino tiri mu kitundu kya fecho okubiri esha program eranga ngenda kubanga nkuwe byaka bibinji nnyo naye nga sinabikuwa ngenda kuberanga nkuwa list ya universities ezisinga okukola obulungi mu nsi yonna. Last week twalaba universities ezisinga okukola obulungi mu Africa ne tulaba Makerere University wawe yali position je yakwata kati olunaku olwaleero tulese universities ezisinga okukola obulungi mu nsi yonna. Twagala twetegereze list eno ng'omulungi ali eyanda universities eziriko zeewuunyisa naye nga tulina okukkiriza. Uganda tuli namba meka ziri 10 zokka. Wetegereze bulungi wetukoleba list eyo tugenda mu South Africa tulabe University of Cape Town. Yes, last week mu universities ezisinga okukola bulungi mu Africa university eno yakwata kifo kya namba emu namba university mu Africa. Kati twagala tulabe bo biki bye tubasinza wano e Uganda, twagala tulabe biki bye tubafaanaganya nabo ababe South Africa. Tugenda mu campus profile tulaba University of Cape Town esangibwa mu South Africa. Kati gwe ayinayo omuntu ogomanyi esawo omugambe ddala mbutuufu oli wala naye mu bintu ebimu tufaanagana nga education system. Okay, bwe tubalaba campus profile nakubanga nkomawo nkuwe ekyakabi ekirala kyogenda okubeera ng'olaba. Nyangala okujjukiza eno bagiyita Baba TV program bagiyita Campus Vibe. Nishage manya gange era nga gamba tuli mu kitundu kyaffe ekyokubiri ekya program eno. Tovaawo tulabe ebyakabi byonjogeddeko oluvannyuma nkomawo wate eshiddako ne wabula tegeka ogenda okubeera ng'owandiika emirimu kuba kampuni zonna nnyingi nnyo ezigenda okuwa omulimu gwe choice yo nakola leero. Tovaawo olunaku olwaleero tugenda kutunuulira university ezisinga okukola obulungi mu nsi yonna wabula list eno yeewuunyisa anti university eziweerera ddala 1,000 ze zaasunsulwa wadde nga university 10 zokka zogenda okubeera ng'olaba ku list eno. Ekirala ekyenjawulo ekiri ku list eno nti kuliko universities ezaakwata ebifo byebimu nga biriko universities 2 ku kifo kimu, ekintu ekitatera kusangwa wabula nga ku mulundi guno kyalabiseeko. Oba olyawo kiyinza otuwa essuubi nti universities ezisinga zijja kubeera nga zifuna olukisa okubeera ku list eno wadde nga batunuulira bingi okusunsula universities zino. List eriko universities eziwerera ddala 10 wadde nga university ezisinga zikwata ekifo kimu ne universities endala. University ekwata ekifo eky'e10 ye University of Pennsylvania ng'esangibwa mu Pennsylvania. Ngeno university gwe mulundi gwayo ogusookedde ddala okulabikira ku list eno eya top 10 universities ezisinga okukola obulungi mu nsi yonna nga ku namba 10 neera kuliko Swiss Federal Institution of Technology ng'eno esangibwa mu Zurich. University eno ye university yokka mu Europe eri ku list eno nga nayo ekwata ekifo kya 10 nga University of Pennsylvania. Ku namba 9 kuliko University of Chicago ng'eno esangibwa mu United States of America. University eno esomesezza abakungu bangi okulu ne Saul Barrow ne Susan Sontag kwogatta n'abalala. Ku namba 8 kuliko Imperial College ng'eno esangibwa mu London. Institution eno emanyiddwa ennyo ng'eri ku mutindo ogw'amaanyi naddala mu nkola eza science era nga wekituukaawo teri abavuganya. Ku namba 7 kuliko Princeton University eno ng'esangibwa mu New Jersey. Namba 6 kuliko Harvard University eno esangibwa mu United States of America. University eno university esinga obukadde mu USA era ng'esomesezza ab'amaanyi mangi okuliko n'eyali omukulembeze gwa United States of America omukulu Barack Obama. Ku namba 6 kuliko Massachusetts Institution of Technology nga nayo esangibwa mu USA. University eno emanyiddwa ennyo ku by'okunoonyereza tekinologi aliko era nga wekituukaawo university eno y'omu gy'abatunuulira okulaba ripooti kikyefulumya kikyezudde. Ku namba 4 kuliko Stanford University ng'eno esangibwa nayo mu United States of America. Ku namba 3 kuliko California Institute of Technology
ngeno yemu ku university esinga okuba ez'amaanyi wadde nga ntono nnyo kyotayinza kukkiriza. Ku namba 2 kuliko University of Cambridge ngeno esangibwa mu UK kuba gy'oyinza okuyita United Kingdom. Omwaka oguwedde University eno yakwata ekifo kyakuna wabula omwaka guno 2018 University eno ekutte ekifo kyakubiri. Ku namba 1 kuliko University of Oxford nga nayo esangibwa mu UK. Last year University eno yakwata ekifo kyakubiri wabula omwaka guno 2018 University eno ya Oxford ekutte ekifo ekisooka ekitegeeza nti Bungereza yensi esinga okusomesa wadde nga University esikako obungi ziva mu United States of America tekijjaawo kuba nti UK yesinga okusomesa olw'ensonga nti universities ezisooka ebbiri zonna ziva mu UK. Wabula kyenkana mu Africa tewali university eri ku list eno, ekintu ekinyamiza ennyo. Ekibuuzo kiri nti wano mu Africa betusomesa birina njawulo ki n'abantu bano bye basomesa mu universities zaabwe? Beerawo otunula education system yaffe wano e Uganda yaleetebwa Abangereza naye abaffe. Lwaki bo bakulembedde list eno ne bakwata n'ekifo ekyokubiri nga Uganda teriimu? Balecturers baffe, universities zaffe twekyekingeko at least 2019 Uganda ebeemu. Olunaku olwaleero mu campus profile tugenda kutunuulira University of Cape Town. Moto yayo egamba nti Space Bona, ekitegeeza mu Luzungu nti Good Hope, olwo mu Luganda nekitegeeza essuubi eddungi. University of Cape Town esangibwa mu Cape Town mu Western Cape mu South Africa. Yatandika mu mwaka ogwa 1829 nga South African College, kigifuula ssettendekero esingayo obukadde mu South Africa n'okuba nti yo university ey'amaanyi mu Sub-Sahara wamu ne Stellenbosch nga university zino zombi ebbiri zaafuna university status ku lunaku lwe lumu mu mwaka ogwa 1918. University eno yo university esinga okukola obulungi mu Africa era ng'ekwata ekifo ekisooka. University of Cape Town erina faculties 6 wano e Makerere. Mu Uganda tulina faculties 10 zokka. Wabula nga wekiri enkola ku universities ez'enjawulo, university eno yanjawulo mukko olw'ensonga nti okwekalakaasa oyinza okumalako omwaka nga tolinawo okulabye nga wekiri wano mu universities eza Uganda naddala Makerere University. Oba oliawo kyekimu ku ebyo bigifuula okuba university ey'amaanyi ne university esinga okukola obulungi mu Africa. Eyo nno yo University of Cape Town esangibwa mu South Africa. Tukyagendera ddala maaso Campus Vibe ye program gyoliko gyolaba Nishage Manyagange era nga TV gyolaba bagiyita Baba TV. Essaawa zino tugendagenda mu campus WhatsApp tugenda kuba tulaba universities ez'enjawulo nakola history emu ya Makerere University then nkojjawo soyitayo nkutwale mu event yabadde y'amaanyi ennyo era nga wano mu Uganda FFK Baba TV abafunye opportunity okubeera nga tugenda era nga nyongera okwebaza bakama bange mwena abakama baffe mwe batuteekamu eno environment ennungi okubeera nti kyetusaba mu kituwa era nga temwakomyawo mwatutaddemu tiketi yatutute ebweru tubeera nga naffe tubeerawo ku Miss World University oba tugambe World Miss University 2018. Event eno yabadde y'amaanyi nnyo, bantu bangi abaabaddeyo naye Baba TV walayi mujja kakasa sotulaye event eno tulebe campus WhatsApp byonna byogenda okulaba olokata sof Baba TV mwebalire ddala tugenda mu maaso tovaawo tikeka wagenda obeera nga owandiika omulimu kuba nnabbanga nti jangu sumire naye tusooka kulaba walayi that event figo no TV esinga. Makerere University nga bakava kumatikira bingi byayogerwa ba professors ab'enjawulo abagenya bakulu ab'enjawulo naye amazima gali nti buli ayogera kyonna kyayogera Professor Barnabas yatusuubiza obutaddamu kulaba kwegugunga kwonna era n'agamba nti agenda kulwanisa omuze guno gwe Makerere University naye abange kirabika omuze guno guzaale era nga yenna yaguzaala gyali yonna omuze guno agusuubira okukula ate ngulabeka gukyakula anti tewayise wiiki abayizi abalala
ne beekalakaasa. Abayizi abakola lo balagidde okwerema mpaka nga ababasomesa emisaala gyabwe gikolebwako. Mu bbaluwa eyawandiikiddwa MLS ng'ono yakulira ekibiina ekigatta abayizi abakola lo Makerere University, Pulezidenti waabwe ayitibwa Kansiime Mukama Talemwa yakubiriza abayizi abakola dde program n'abagamba nti tebalinyayo okusoma okutandika ng'ennaku z'omwezi 29 January mpaka nga abayizi ba evening bazzeemu nabo tandika okusoma. Okusinziira ku ye kyayogerako agamba nti eno engeri y'okwegugunga engeri yokka esinga okulaga wano Makerere University naddala abali mu management nti olw'obutali bumativu mu nsonga ezimu naddala ku School of Law ensonga zaabwe zeetaaga okutunibwamu ate zikolebweko naddala ku emisaala egy'abo ababasomesa. Wabula ng'ennaku z'omwezi 23 omwezi ogwa January omwaka guno gwennyini ogwa 2018, Principal wa School of Law Professor Christopher Mbaziira yagoba evening class n'agamba nti mpaka nga basasudde extra hours wekitabo ekyo teri kuddamu kubasomesa. Ebiseera ebisinga universities ez'enjawulo zitegeka events ez'enjawulo era abayizi bangi beegatta mu events zino. Nga mu events ze bakola mwe mubeera ne Miss University, abalenzi beesimbawo n'abawala ne beesimbawo. Bangi bawangula, bangi basubwa, bangi bakaaba olw'okuba nti baba tebayiseemu. Wabula yenna abayiseemu agenda mu Miss University Africa, olaba babayiseemu ne bagenda mu World Miss University. Nga beauty contest eno ebeera mu universities ezibeera mu nsi yonna, wabula ababayiseewo mu Miss University Africa abayise emitendera egy'enjawulo be bagenda mu Miss World University. World Miss University beauty contest era nga yesangibwa beauty contest nga yansi yonna esangibwa mu Seoul, ekisangibwa mu South Africa. Esangibwa mu Seoul, ekisangibwa mu South Korea era nga yatandikira ddala mu mwaka ogwa 1986 mpaka olwaleero. Abayizi bangi abaliyo era nga ku mulundi guno abayizi abawerera ddala 70 beba abaddeyo nga bakompitinga mu bintu eby'enjawulo. Event eno yategekebwa Association of Universities era nga amawanga mangi gagittanira naddala UN nga nayo yemu kwaba bagiteekamu ssente okuviira ddala mu mwaka ogwa 1986. Ensi nnyingi ezeesunga ekintu kino era nga bangi bawangula. Ensi ezaakawangula kuliko Netherlands, USA, India, US, Spain, kuliko England, Mexico n'ensi endala. N'engano mu Africa tewali nsi yawangudde wadde nga amawanga nga South Africa, Morocco, Zambia, Nigeria ze zaakatwalayoko ku ba contestants ku mulundi guno. Ogenda kubeera ng'olaba event eno abadde tagimanyiiko naawe abadde agimanyi. Njagala nkuleetera ebyabadde mu Miss University worldwide weerabireko olabe njawulo ki ebintu bino gye birina ne events zaffe eza wano mu Africa. World Miss University tovaawo. World Miss University! One, two, three, four.
Chum Rep Soa, good afternoon. My name is Angelica, and I'm representing Sweden. If we all stand united, we are so strong. Thank you. Amelia Michael, I'm 21 years old. I'm from South Hello Sudan. everyone, I'm from the country of wonder, country of culture. I'm proudly representing the Republic of South Sudan. Thank you. مرحبا. My name is Huda Abu Jordan. Hello. Yes, we are here from all the country, but we have one mission. Santepi, Hongxia, the peace. Shukran. Thank you. I will learn here what I was missing in my life to pursue my goals. Thank you. Hi everyone, my name is Jessica Okeke and I am presenting Nigeria, the giant of Africa. I am a psychology student and I'm also coordinator of an NGO called Models Against Malaria. I am more than happy to be part of this project, World Miss University 2017. Thank you so much. Good evening everyone, Chum Ripsua. I am from Nigeria, the giant of Africa. One, 3, 4. Jombrum Tsoa. My name is Astaran. I am from Mongolia. May I please call on to the stage Mr. Peter Hong. Yes, ladies and gentlemen, this award is selected by the 28th World Miss University staff members to a contestant who was punctual, had a great attitude, and was a pleasure to work with. It will be awarded by Mr. Peter Hong. And the winner of Miss Sincerity of the 28th World Miss University is entry number 21, Miss USA. Please come to the stage. Congratulations to Miss Sincerity. Thank you. Thank you to Miss Mongolia, Miss Friendship. And thank you
nagendera ddala masera nga nsubire essaawa zino olina ogenda okubeera nga owandiika emirimu nsonga nina kampuni nnyingi ngenda okubeera nga nkuwa ezinoonya abantu abokuwa emirimu bangi mubeereyo ne mucomplaininga ne mugamba nti emirimu gyabula gavumenti yenyezebwa ne mugamba nti mubutuufu nze bandoga n'ogamba nti naye nze wenoonya tebampa solution eri ku Baba TV golinda campus vibe nze njikuwa n'olundamu gw'owulira nti oyagala era nga kati essaawa zino nina kampuni nnyingi zengenda obanga mbawaka ndabe emu bbiri ssatu kampuni nnya kati choice yo bw'oyagala gogenda okubeera nga okola ntandika ne part-time waka weetaagibwa ogenda kubanga okuba ku 0701956394 eri 0701956394 beetaaga part-time waka okay kati nzira ku mulimu mulala bw'oba osobola okubeera receptionist namba y'essimu yiino ey'okubako eri 0773735148 njidamu 0773735148 ng'osobola okubeera receptionist microfinance company naye yiino ekwadde opportunity osobola okubeera nga okola yeetaaga ne receptionist eri mujeniranga nti aba receptionist kize ekitya leero anyway beetaaga receptionist naye beetaaga omuntu nga muwala oba nga mukyala kale nga mukazi abasajja tokuba enamba y'essimu eri 0703686986 0703686986 kati guno gwe gusembayo agency yeetaaga bakashiya yeetaaga bateela ogenda kuba bano tebaawudde kati guno obeera mulezi wano kuba eri 0750585751 0750585751 osobola kubeera nga okola nze kaaba w'emirimu wano okay nze kaaba jja mu bwavu olwokata solve Baba TV opportunity weeri banange tukole tuleme okwekwasa kati gwafunye emirimu gino nga towasoma nnyo genda waggulu naye ng'olinayo omuntu gw'omanyi atanafuna mulimu muwe tozimba katima atofuna akasajja ku mutima toweyagaliza wekka muwe kati gwolinda next Friday nja kubeera nga nkuwa naawe omulimu okujja mu kiti ky'ojyamu mu nsonyi ginafunye gy'abalina ku bitabo naye tugenderaawo okay tugenda kubanga tukola outro kanzije mbaye outro Fiki tukole outro. Run on the hand, it be non-stop for life. Baby boy for life. I'm a baby boy. I'm a baby boy for life. Baby boy for life. I'm a baby boy. I'm a baby boy for life. Baby boy for life. I'm a baby boy. I'm a baby boy for life. Baby boy for life. I'm a baby boy. Yena just okubangola Baba TV we balanyi balidde abadde mu segments ezenjalo ba students abenjalo omwe musinga. Abazadde abawerera abaana mugende maaso muli bakabinjira mbagamba ati mwe mukolera program Ransonga. Abaana be muwerera be batukolera ebyakabye mulaba ku program ene yakabi eya campus vibe. Ba misinze shafo nakola lera zenga nsibulanga ndi ku outro bwe gusoso okugiraba. Every Friday sawa zera biri mpaka isawa 3 ezeshiro bobaji misinze solo genda ku YouTube noteeka mu campus vibe on Baba TV ogenda kufuna shows nyingi nyeza Baba TV jasangayo campus vibe okay era nga gamba ati osobola okugifuna ku Saturday that is tomorrow kusawa 7 paka sawa 8 bobera ngo jimisizo olunaku olwaleero repeat ya tomorrow ku Saturday sawa 7 paka sawa 8 kati ekyo kiwedde ku kamera mbadde kono kabisha Fiki ne ka baby ako Fiki kekani neka Flavia Neiso wakabi onako olwaleero timu ebadde neneko era ngamba nti producer Shafik editor Shafik sigadde enjini Shakra Baba TV mubere bulungi nnyo program ewedde temushayina kyemunda I come silently. Girls when they walk out with the young empty. You hot chale, shady we come lale. I'm just out here scouting for more talent. In the front aspect, it's my gutter jet. Make the face fine, make the body come perfect. I gotta find babes like say I did run pageant. I never get tired. It's because I'm a baby boy for life. Baby boy for life. I'm a baby boy. I'm a baby boy for life. Baby boy for life. I'm a baby boy.